Era tukwaniriza ku mbeera y'obudde okuva mu kitongole ky'ebyembeera y'obudde. Nze Anet Nakimbugwe. Obudde bubadde mu musana ogwaka nga bwe gukubaakubamu, ng'ate butuukidde mu biseera eby'olweggulo nga enkuba etonnya mu bitundu ebimu ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale awamu n'ensozi. Embeera y'obudde ey'okusemazinga Africa eraga nti empewo ezo zimuva bukiikaddyo zinafuye, ekiviiriddeko omukuubo gw'enkuba okuseseetuka nga gudda wansi mu bitundu byaffe, era nga kyekiviiriddeko enkuba ey'ebiwugiro gye tufunye mu bitundu ebyo eby'ensozi awamu n'ebimu ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale. Mu biseera ebyenkya ku makya tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubakuba mu bitundu eby'omu masekkati eby'omu buvanjuba, nga kwotadde n'ebitundu ebiri mu bugwanjuba bw'eggwanga awamu n'ebyo ebitundu ebiri mu bukiika kkono obw'eggwanga. Mu biseera eby'olweggulo amasekkati tusuubira enkuba ey'ebiwugiro okwebulungulula ennyanja Nalubaale okweyongerayo e Lyantonde n'ebbugumu ly'empewo erya waggulu okutuuka ku centigrades 27, naddala mu kibuga kyattu Kampala. Olw'ebitundu ebisigadde tusuubira temperature okuba wakati wa centigrades 28 n'asatu awamu n'omusana ogwaka nga bwe gukubaakubamu. Mu buvanjuba bw'eggwanga tusuubira enkuba ey'ebiwugiro mu bitundu ebimu okuviira ddala e Kapchorwa okweyongerayo e Palisa awamu ne Jinja, Iganga, Kamuli ne temperature okutuuka ku centigrades 28, ate ebitundu ebimu nga mu Apac ne Amuria tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu mu Katakwi ne temperature okutuuka ku centigrades 30. Mu bugwanjuba bw'eggwanga tusuubira enkuba okutonnya nga mwetobese n'okubwatuka okw'eggulu okuviira ddala mu bitundu ebimu omuli Fort Portal, omuli Mbarara okweyongerayo e Kabaale, n'ebbugumu ly'empewo erya waggulu okutuuka ku centigrades 29 mu bitundu eby'Embarara okweyongerayo, ate yo e Kabaale tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 24. Olw'ebitundu eby'e Masindi okutuukira ddala e Kagadi tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu ne temperature okutuuka ku centigrades 30. Mu bukiika kkono bw'eggwanga tusuubira enkuba ey'ebiwugiro okuviira ddala mu Arua okweyongera ddala mu bitundu eby'Ekitigumu okutuukira ddala mu Byerira n'ebbugumu ly'empewo erya waggulu okutuuka ku centigrades 29, ate eyo e Karamoja n'ebitundu ebiriraanyeewo nga Kitigumu tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu n'ebbugumu ly'empewo erya waggulu okutuuka ku centigrades 30. Embeera y'obudde ey'ebitundu ebimu eby'ebunaayira omuli Tokyo wasuubirwayo enkuba ey'ebiwugiro ne temperature okutuuka ku centigrades 28, ate eyo mu Washington obudde busuubirwa okubeera obw'omukalwe ne temperature okutuuka ku centigrades 31. Toronto omusana gusuubirwa okwaka nga bwe gukubaakubamu awamu ne Nairobi ne temperature okutuuka ku centigrades 26 mu Nairobi, ate yo Dubai obudde busuubirwa okubeera obw'omukalwe ne temperature okutuuka ku centigrades 39. Webale kubeera naffe akaseera kano, tulindira ate nkya akaseera ke kamu. Weeraba.